Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio zigikwanjulira wonna osinziro tuwuliza tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo John Kakane Haruna Kanabini Charles Rumsha. Tubalamusizzaako nnyo bannaffe yonna gye muli mwasuzeeyo mutya nno tubalamusulwaniriza ku programu yaffe eno eya buli lwa mukaaga eya Gasimbagane ne bannamawulire mona atusonyiwamu munnaffe Peter Kibazo tannaba kutuuka naye obudde bwo bwatuuse dda ne tugamba nti wayi agita tagiwoomya katwekwatiremu mu studio tuyinamu mukulu Charles Rumsha. Lamusa ku abatuwuliriza abaagalwa okusinga ab'emibeera emirungi Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa musiima nnyo nkyali mulamu alinamu omusiimo bw'obulamu bwe muyina ne mbasaba obulamu buno tubukozesa okukola ekituufu bulijjo ate tubukozesa n'okulwanyisa ekibi ne bwe kitegeeza okubuwaayo nga tulwanyisa kibi tukikole ate mu kibi tuweeyo ekibi nga obulamu mukulu Kakande. Bannaffe mwenna abatuwuliriza mbalamusizza n'embibaza okuba nti mutuwuliriza buli lwa mukaaga ate era bannaffe abasimba mbeebaza okuba nti mutuwa akakisa okujja wano ne tukubaganya ebirowoozo amisi kyangu mu nsangi zino naye ate ne bannaffe batuwa akadde bonna gye bali wano e Uganda n'emitala Mayanja tubebaza okuba nti mutwesiga ne mutuwuliriza. Mwebale nnyo mpozi era mangu nnyo njagala kuyitaayita mu bibaddewo mu mawulire kubanga buno buvunaanyizibwa bwange era nja kubutwala naye mukulu Kakande ndowooza ne Rumsha naku zino abantu batwala woofiisi n'atuula wano n'atuula ne wali teriyo omulala asobola naye ndowooza kantandikire ku nsonga ya bannaffe basiramu bannange nti twatandise omwezi gwa Ramadan nga kusiiba kugenda mu maaso alhamdulillah. Mukulu Kakande ne Rumsha n'abatuwuliriza wiiki y'emu eno tubadde twagala kuyozaayoza ssebo mukulu Doni Wanyama obuvunaanyizibwa bwe bamutisse obw'okubeera nga kati yatwala ekitongole kya New Vision. Ndowooza New Vision babala nnyo ng'amawulire naye ndowooza mulimu ebintu bingi omuli printing nayo etwala kitundu kinene nnyo. Mu wiiki story esinza okunkuba ennyo oba okunkwata omubabire ebadde kugamba naye alinga RPA anti bali refugees ogenda kukeereza ng'ate bebe bayina eggwanga naye yali refugee baddayo ewaabwe yali refugee waliwo gyeyadduka emisini nga biganye bali baddayo ogenda kugera mu bwate nga waliwo waawambye n'akomawo ewaabwe kuba yatugambye nti wano we natandikira amawulire gange Kakande oli musajja Bugembe yayimba akayimba Kakande oli musajja baako kyoyogera yakomyewo eka naye mbadde mbagamba nti waliwo story ebadde etambula ennaku nga 2-3 emabega ebadde the devil appears so gena maso gena maso tabiambidda naye ebadde ku mwana gwe bakozeeko sajjale oba mukulu Kakande obadde ogigoberera nga neewuunya nti omwana bamujja mu ddwaliro ne bamutwala ku geeti ne basangayo abakola ki ababayamba ne babatwala mu kiriniki nga wetwogerera omwana embeera ye nga si nnungi nga neebuuza lwaki omuntu yandijja omwana mu ddwaliro ate n'amutwala wiiki y'emu ssebo mukulu Kibazo nga kati wooli mbadde nsanga obuzibu okubaako gwe adressinga gwokubiriza program genda maaso nga wabaddewo ono tasobola kubeera suluhu ne suluhu yatandika mpola mpola tebyatambulirawo
agenda anywera bunywezi kaakati abakika bazaala abaana babawa amanya bagawe bakafunzaki omupiira gwa bannamagye ne bannamawulire ng'emu ku nkola y'okulaba nti bateekawo enkolagana ennungi oba oliawo oluvannyuma lw'okubawuttula ate kati mujje tusambemu ku mupiira tuzzeewo enkolagana asinga kunyumira mu mupiira naye gusamba sikusamba nabajjenero nange natunudde nga jaze ya kibazo sigiraba neŋŋamba leero ku makyamba nenjogera n'abapoliisi abapoliisi ne baŋa ani pita kibazo tie nti ate bwe mwavudde mu mupiira ne bajjeno ne bakugoberera kozo waye abalabika nti babadde bantemudde abanzibye si bajjenero esimu bazitutte esimu bazitutte n'ebintu naye obulamu bulamu awo kirungi obulamu babulese mukulu twadde tugenda mu maaso ne mawulire fuel prices nazo nga zirinnye ng'ogattako umeme wiiki eno naye ebadde nnyonnyola ebintu nga simanyi oba nze saabitegedde bulungi naye nga nti erina ssente zeetujjako fe abakozesa amasannyalaze kubanga ebyuma byabwe byali byakisa ne bituwa uniti ez'obwereere kati banoonya engeri gye basobola okukola naye sizijjukira nze nanoonyeza nenzirayo mu rekodi nga sizirayo naye tebanzigyeko naye ng'essente zo bazitwala naye gavumenti neegaana edda ekyo tekijja kugenda mu maaso mu kireke ne era yagambye naye umeme teyayimiriza ku recoveringa yamugambye ayimirize n'okunoonya obuyinza gye buli mukulu kibazo era gavumenti wiiki eno nayo nejjayo amannya amalala agaba abantu abakyabuze netulaga nti bano bali mu makomera bano bagenda mu makooti bano bali wano era netabamiruka wa NRM ne Nuupu bonna ne bagenda mu maaso wenalabidde sebo mukulu John n'awatuuliriza era tukwebaza nnyo bafotografa bakoze omulimu bonna bali accounted for speaker ya deputy speaker nga yeenaanise ebyambalo byefaanaanyiriza oba simanyi ndowooza ebyamagye birina gye biva naye bino byadde byefaanaanyiriza ng'era musanyufu nnyo nga naye atudde nga jeno bali bahatudde nga bonna obalaba bakkulutu tekuliiko nnyota afazaali ekyolanya kyandibaddeko ennyota olanya kyeyayambadde it is for gods eyambadde kyabakuumi naye nenzijukira neŋŋamba abantu abamu kati ekyabatwazisa ne mu kkooti z'amagye nga baga nti basangibwa n'obukoofiira obufaanana ng'obwaki neŋŋamba abakwata abayambalo babifunye Can I explain this? Bw'obeera mu kampu nga y'amagye oyambala military uniform kati kitegeeza wawali wali Kyankwanzi is a military camp ino retreat ya national resistance movement sagadde kutandika kuteesa naye kyogamba nti bw'obeera kati singa ŋŋenda embuya nenyingirayo mpapuuse w'amagye waliyo ngambye kampu wabeeramu bye bakola like training weapon handling what they call skills at arms kuyiga emundu kukubaza range ebyo biki bakwambaza because obeera under the law obeera w'amagye kata obaawolanya babadde ine military camp eri program yonna ya kimilitary which is very unfortunate speaker yabali mu lusirika lwa national resistance movement olufaananako n'olwa Nuupu olwatudde oluli ejjingi sokoleke kanabyamalirizi naye ekyankwanzi nani nabagambye abanuupu ab'FDC basobola okusaba nabo tulabeko nga bagenda ekyankwanzi mukulu kibazo nga tugenze mu byenjigiriza baana baffe abakola O-level nabo batandise n'ab'ekibiina kya senior 1 kaliculamu ya mukulu kibazo gye yeetabamu ennyo nabo batandise era ng'ebiragiro biga nti abaana batuula batunuuliganye bintu bya kati kuteeseganya discussion
kubaganya birowoozo in the exam mu nsoma yonna bajja kubanga batuula batunuliganye era nalaba wiiki eri nga mukulu mukwano gwa kibazo ono nnyo mukwano akulira NCDC mukyala Baguma ng'alabula private schools mu balemedde ku curriculum enkadde ninaga nti enkola tejja kuba nnungi mu ngeri y'emu layini eyo balemedde ku nsomesa nkadde oba curriculum enkadde anti curriculum yazze neera n'entegeka empya omuli okubanga kati kibazo ntuula nkutunuulidde omusomesa abeera wakati ewaffe twakikoze bweyogerere SS tuli bajeemu bweyogerere SS tugondera ebiragiro bya gavumenti ate twagala n'abaana basome Hassan Turabi ogendayo mu kilasi basanze nga kilasi emu mu group 10 eri muki group singa 10 yene tudde wano etudde wayi kati omusomesa unyumya neno nanyumya neri nanyumya aliao ekyo kituufu gweto nabitegeera ngamba hamenya omusomesa na group gweto nabitegeera baba curriculum gugenda ogyetegereze ate obuuze kufa abafuddeyo okuwaayo obudde mukulu Museveni sebo naye bwe yabadde ekyankwanzi n'agandi bannange bano abaana abadropping out mu UPE batuleetedde ebizibu bonna bagenda mu nuupu nga baleeta emitawaana n'alabula ba head teacher abalemedde ku bintu by'okusobola kuba baleeta ebizibu abaana bataddayo kusoma okukakana nga bagenze mu nuupu kati nsigadde neewuunya nuupu oba yaba UPE dropouts Aisha Kabanda taliwo engeri kanabije yakubiriza tetufunye nakaawa anti bintu bibadde crisis management wabaawo ebitabaawo tubadde tusuubira bwafunye obuyinza kaawa tajja ajja kujjirako n'ebigenderako ajja kuwakosako gyagenda mafuta zibaamu oluusi n'okufa ogira olindako mbadde ngamba Kenya Uganda nabo twazzeemu ne tukkaanya kubeera nga bagula ebikajjo byaffe ne kasooli naye ni waliwo ekyanneewunyisiza ndowooza mujja kunyambako kuba Kenya yagambye nti ejja kutuwa yo gye yayise Food and Crop Standards Regulations eryayo tugitegeere bulungi bwe tuba tutwala kasooli biki olina okufiitinga muli tuleme kukola ki naye nadde ndowooza nti waliwo eya East Africa fenna kwe tutambulira actually eyo yemu ku measures it's a non-tariff barrier America gye bakozesa eri ebintu byaffe ebisinga emmere for example bakuwa regulations bw'ogenda okuzipimapimamu bwoti ngoganti bano nfaaki nabo kampeereza amatooke erandani kati oli ayinza okukulemesa ng'akwongera omusolo oba n'akulemesa ng'aleese obukwakkulizo obwo olina okukikola bwoti kyaganye giro ddayo ate mukulu kanaali ndowooza oba oliawo naye abatuulirako amabuulire kubanga gavumenti zombi zayisiza ekiwandiiko abaminisita bombi aba Uganda ne Kenya naye kyasinze nze okuneewuunyisa weewaawo twogera ku Kenya nti Kenya eganye kasooli kino matanaki naye ne Kenya yazze n'olukalala lwayo Uganda byekoze ebikose obusuubuzi bwayo ninga nti kegamba ensi zo zirimu bikohega eno yinza okubanga excuse kubanga buli omu alina sakugamba anko kakulu alina okwemulugunya n'olinga alina byaleese lisiti ya iye nti wabaddemu sukaali sakugamba musuubuzi wa sukaali amaji enkoko buno one day chicks nti sukaali omu mugende Brazil ne mumuleeta wano ne mumusa mu nsawo ne mukubako Uganda mutwale Kenya ate nga yavudde eri naye ndowooza embeera ejja kutereera mpola mpola njagala kusembyayo nsonga ya omukulu pulezidenti wa Tanzania n'owafuwa wano batudde ne bassa omukono ku ndagaano y'okutandika okusima n'okutambuza amafuta
era ne batugaa nti mukulu Kakande okusinziira ku ye yagaye nti the first drop etondo ekijja kitegeeza 2025 tujja kuba tulikoze eki naye kati tuli mu 2021 gy'emyaka ena tulina okuzimba pipe etondo jja kuliraba bato oba mu January oba mu December naye njagala kusembyayo ssebo omukulu Kibazo n'abatuuliriza. President Museveni eggulo yakomyewo n'ayogera eri eggwanga n'ategeeza nti ebya kafyu okulowooza nti bijja kuvaawa ekyo kikyaliwo nnyo. Abatamiivu nabo naga nti embeera gye mubeeramu nzibu ya kukontrolinga n'aba theatre n'aba bano ebinyomo byonna n'abagenda ku biiki naga nti mugira mulindako tugenderaawo. Naffe abasiraamu n'atukubira omulanga nti gonna Katonda waali etalawuya mugisalirewa mugisalire awaka naye n'okukuŋŋaana era mukuŋŋaane mukweja emiwendo okusinziira nga bwe byateekebwawo Ministry ya Health. Mukulu Kakande gasimbagane ne bannamawulire oli makati gagasimbagane ne bannamawulire gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studios egikwanjulira. Kakande Kyankwanzi ng'oggyeko okulaba olanya mu kyambalo Kyankwanzi of course jo nade ne mnywanyi wange Andrew Mwenda naga nti ayi Kyankwanzi ekimu ku biriyo bye mutajja kwogera mu lwatu nti eriyo campaign z'obwa speaker nti Konza nti avuganya omu yagenze omu teyagenze nenga nti ani yagenze Konza Yakobo Olanya nenga nti obwa speaker tebulimu Olanya na Kadaga bulimu Museveni versus Kadaga nti ono Olanya bamutwalira mu kikapu agendera wali mu kikapu kyoli nti akalulu kali wakati wa Museveni Konza yine yenga nanga nti awo kakati awo ono bamutuuzizza maaso ne bamupresenting eri abantu but byonna ne nupo ina retreat nabo bali mu kwegeyamu. Mukulu Kibazo Omuganda agamba kanabya ine ekikuuti ekiringa ekyabazze wange ekiro. Omuganda agamba nti gyotega amagwa bwe bakugoba gye bakulaza bwe bakugoba gye bakuyisa naye kwegamba Kakande kansooke nkuba akalango kano katono nnyo yenna mpuliriza bw'olaba emmotoka UBF 337Y Nissan X-Trail Silver Grey ndoza mwami Mandevu tojja kunchaginga Nissan X-Trail Silver Grey UBF 337Y babyenzibe labula polisi wonna woogirabye gamba polisi oba kuba wano ku Radio Simba ebirala tunaabiraba bakulumbye nga balumba Lwanga so bakulumbidde wamu ne that's very serious kyannaku tukusaasidde nnyo Kakande kyebaga nti gyotega amagwa gye bakugoba gye bakulaza oyinza n'okulabira nti gye wagatega n'ogalinyamu ndowooza oyinza okuba nga mutuufu mukwano gwe gye yagambye naye ejjukira nti speaker ali ku likodi Rebecca Kadaga yagamba nti omulimu agwesobolera kubanga oli yali yeebuzaabuza namugamba nti kaleeze kangukole gwe beera kola birala kakati palamenti eri bize eyisa budget n'olwekyo oli yali redundant idle ali idle ate bw'ayambadde binafuuka bagenda mabali bize mubeere Kampala nga mukola fwe tugendewa ekyankwanzi muti mujja kubanga muli bize budget erina okuyita kakati singa ono yagambye Olanya nti kati saawa eno gojja okubiriza yandibadde eri ng'ono ali eno ono yandigenze eri ng'ono ali eno naye unfortunately ono yeeweeza omumba n'olwekyo tayinza ate complaininga nti bazinkubye naye esi ensonga enkulu Mukulu Kibazo okusookera ddala nawuliriza era n'ensoma
ebigambo bya president naye president alina ensangi zino ana simu emu singa mukigenderedde abakulu bano bakola constitution balumusana era tubenyumizaamu nti mwakola constitution yali nyongi nnyo yagezaako okumansa obuyinza ebujje mu kifo ekimu ebugaziyeeko palamenti court nakinaki naye singa okigenderedde nti president ayinza kumalako speech ye nga tayogedde ku palamenti ate nga tagirumbye ate nga sijja kujogerako okugyebaza nti ekola omulimu naye okugirengeza era walabye ng'agamba nti babanga kikoze bubi nnyo obuwanga mwe nga taliiwo egamba nti bayise ba crown gomanyi crown badiikuula abaganda balinga badiikuula bali awo mu katemba okeba nti katemba ate yabeera mu theatre diikuula batambula nekunanka ne ku street aba batambula ku street n'osanga yambadde ebyambalo ayina akabina ataddeyo ebipapula biki ebyo katoye diikuula yebo gyabataddeko nga balina bakirawo engamba naga nti mmwe abakyala ba mu byalo beetika amazzi beetika ensi enku nakinaki naye mu mulimu katemba mu palamenti nga bw'oba ng'oli tomanyi gavumenti bwetambula ekyo oyinza ogaa nti naye bannaffe batulyazamanyiza naye jjukira nti government business yina priority mu parliament siba kiri indeed bwabanga ne private members business bw'obeera oleeta biiru olina okufuna certificate ya government eya financial implication government egaye nti kino ne bwe kinaabaamu emitemu eginajjirako tuli wiiringi okukola kutya okukiteeka mu nkola ninga naye kati president bw'abaanenya bali okuba nti abakyala baffe bakyetika enku balinga nti ogwo mulimu gwennyini ogwamulonsa nti ye Uganda eno ajja gitwala mu middle income lower middle income oluvannyuma egende mu upper middle income oluvannyuma egende mu first world ninga kakati bwalowooza nti Muwanga Kivumbi oba Moses Kasibanje yajja okugjawo abakazi okwetika enku n'amazzi aba omulimu tagezaako okusiiga bali ekifaananyi ekikyamu omulimu ogugwo gwennyini gwe yandikoze ate abenga ate agutadde ku bali awo naye ndabanga obwenkanya olwawo baga nti give the devil its due nabo balina byebakola bisikanya nabyo kubona devil yaluwa naye give the devil its due nebogamba nti MP naye devil yeeyongeza omusaala akoze kino nakiri naye still by the way era chief executive wa Uganda era alina full authority chief executive wa Uganda alina authority okublokinga any increment ya parliament kubanga at the end of the day ensimbi ezo zigendera mu bills bills ezo era still president ayinosekako mukono nga bwolaba GMO up to now parliament yagiyisa naye president agaa nti nze nkyali na of course president bwagaana emirundi ebiri mu mulundi ogusikusa tulifuuka etteeka naye waliowuliddeko naye tagaanangayo waliowuliddeko nga president aganyeeko ennyongeza kitegeeza nti wewaawo ajja mu public n'alaga ekifaananyi kino ate bwadde eri ebbali alinga yennyini Muwanga tali wano naye mmanyi nti b'MP omulundi gwe baasembayo okweyongeza ssente beeyongeza nsimbi zaali za mileage y'amafuta baanoonya we bongeza ssente nga babanja omukulu ngaga nti why bwe twali tugenda mutogikwatako watusuubiza naye watuwaayo katono
Nakanti abange mwategedde nange sizikola ki sizirina munoonye wammwe mulabe we munazijja. President ng'atudde n'ababaka ba parliament abenarem baateesa ne banoonya ne gaa wano teziyita wano kinaalabika bulala tetuyinza kwongeza musaala wakati. Finally ne bakkiriziganya tinaye nti amafuta gano gabadde galinnya ebbeeyi okumala ebbanga nga tetweyongeza. Bwe tweyongeza mileage ono ne tugamba tubadde ku 1,000 mu bweziti nti lufuuke 1,000 mu bweziti sijjukira the exact figures. Ne bavaayo nga bakkiriziganyizza president n'ababaka b'NRM. Ate tebakkiriziganya nti kitandike leero at midnight. Baga nti twakoma luli ne kibeera backdated. Oyo president atudde n'ababaka bateesa munaazifuna mutya ekitaalabike bubi. Era mu maaso g'abantu in the public sphere abantu tebakimanya nti omubaka waabwe yali effectively abakuunyuddeko omudidi. Era bajja kati bakkaanya ne president kati n'abali mu opposition ngo effectively nabo bafuna by default nti bali baateesezza nti ate kye baateesezza tekikwatako ku ono yekka. Era waliwo omubaka anti bagamba nti ekyenyi ky'omulungi kyekisabira omubi amazzi. Twali wano ne Muwanga Kivumbi bwe twamutakula Muwanga n'azikuba tuba tufuluma wali ng'ababaka banne obusimu n'omusajja gwe wabaaki nga bakambwe nnyo bagala nti the other larger issue yali ku capitalization of Bank of Uganda Central Bank biseera ebyo and ensimbi nyingi zaali zigenda kuyitira mu Bank of Uganda kubako byezikola naye nga bya kibiina not to enhance the capabilities of the bank. Era biseera byukira ndo mahagwede I'm talking about that time, yes. Last year wayo bali siniguno kati bano bali basaba sente bilioni 10 aba Bank of Uganda finance nange government is a capitalizing Bank of Uganda kati deputy governor najja naganti tetusabanga tai mbaga ntai ezo tuzimanyi naye kwegamba kyenganja okutegeeza nti oluusi abana Uganda balina okwegendereza ebigambo by'omukulu byayogera ku banne nti oba oli awo alina ekigenderera ekyokusiiga bali enziro n'olwekyo asobola okweddiza obuyinza. Nga ngende wakyazibwa omushana kakandi kyotakonyeeko president kyeyakonyeeko ng'ali ekyankwanzi yagambye nti eno budget tegenda kubeeramu expenditure ne parliament and it's a huge patronage point ne parliament bino ebyokutambula okuzunga mwagenze gindi tewali nti ebyo bigenda kuggwaawo. Ekyo ekisembayo ekyokutambula kitegeeza ebintu bibiri. One of the biggest patronage points mu parliament kutambula. Nabanyumiza wano omusajja yali general RTD yatuuka nga ensemu kunyiza abadde mwavuyavu omwana yagenda kusoma Bungereza naga naye nkoze ntya okugenda okukyalira omwana nganze bwe nagenda namiryango beekitovu nti kangende nkyale nga yayina genda London kyeyakola nga atinatina ng'ayingira wa speaker ng'amugambo wange nno waategedde ti njagala buyambi omwana ali Bungereza naye tuludde omulaba gyali tukoze tutya speaker what do we do now there is a group going to Commonwealth ng'aga nti eyo nti egenda kuyitira Bungereza kankugatteko ku list ng'omukulu general bamugatta ku list naye ekibazo liyale whom do you blame oli afuna miliyoni 4 n'atasobola kusevinga noona amuyamye ng'amujja mu ntaana why do you blame amuyamye ng'amujja mu ntaana bonna but nzija ku kinene general mulamba general ne bamuteeka ku list they get I think it's below 5 million shillings per month generals naye general abeera mu parliament afuna omusala gwa parliament ene general from parliament ajacho akutegeeza
buli general in parliament bamusasulanga member of parliament. Indeed. And for them they get the highest because by the national constituency. Kati bwagattako ono bwe yamala namugamba naye maama amuyita maama nga naye maama ndiko okunzikiriza onzikiriza ngende naye ne muwalawo njagala kutambula nanditambudde naye ne tulaba lumu omwana nagamba okay accompanying spouse. So now we need evidence. We want a video clip or voice. We are mu regulations. Ngaziyitawo nga accompanying spouse. Namu accompanying spouse. Nga omwana kati yafuze spouse. Omukyala mama w'omwana. Agende balaba omwana bwe yagira ati naga nti ennaku naye banonno bagenda ennaku 7 k'omukulu ezo tezijja tumala. Kulekerayo mwana kachi ka pocket money. Okay. 13 days. Regulations limit erichi. Simanyi naye bamuwa 13. Wawo tunolera ku limit. Bamuwa 13. Kakati eyo ebadde PowerPoint of patronage mu parliament. Era abasinga ababaka ba parliament nga bwe ntudde naawe wano. Batono nnyo abayinza okujja ne bamwogerako bagamba why oli agaba trip actually to the extent that the last information I had nti neza leader of opposition bwamala okukola list n'ateekako Charles Rwomushana, Peter Kibazo, Haruna Kanabi agitwala ye wa mama n'atuna Haruna ono muleke tajja genda kyawukana kitya ne kiri ekyawaggulu kati oli bwagamba eye title nani yo aliyo bwa publicity o title aliyo mu yekai mama ono si wanche wa parliament jaja mchala ono wa parliament ye mu title ndala ne bagenda okumaliriza nga eye badde power shelving point mu lutalo lw'obwa speaker ababaka babadde babagambo oyo nno omukyalo omukwata bulungi bw'onojja wano ojja kwagala okutambula mulimu koka pa DM kati omwami ayimirira ekyankwanza abagamba bino ebyokutambula bino saagala effectively neutralizing the gun oli gy'abadde nayo aganti kati muzanyire ku level ground ku mwembi tekuliikaaga baani naye obwo obuyinza abulina. That is one. Ekyokubiri kyabadde kya budget. Chaz you pick up bwe yagambye nti tayagala expenditure and nadenseka ngamba nti executive yeyokka ereta budget mu parliament. Yes. Executive ye listing abyegenda okukola. Yes. Ababaka ba parliament berekerayo obuyinza buli ku 10% for reallocation, and that reallocation is 10% within the budget. A vote. Yes. Not even the budget. Tosobola kwata 10% nozijja ku health nozitwala ku nguudo. Zina kusigala muri mu health. Kati osobola okukwata ze babadde batadde mu health noga nti sente zino mwabadde muziwadde kino na kino naye katukozese 10% okurecruiting abasawo ne mukola reallocation up to within a particular vote. Yes. Tosobola kukwata za state house nti state house babadde bamuwadde 2 trillion nti katukutuleke ekikwaju kwaju tukitwale mu agriculture. Therefore olibwa kugamba mbu budget and expenditure abeera akugamba ki njukiranga muwange yatugamba wano nti baanoonya nazuulanga mu classified eriyo nyingi nnyo ate nga tebalina kunnyonnyola baga nti katuzijje ku classified tuwe ku basomesa ne babawa simanyi oba ddala baasasiidinga. What I was saying kyembadde nkusaba interesting yourself abagala okukola research bali okubongera amafuta. Charles ngenda kozesa namba yo wano banange alabye emmotoka erijje nalanze ngenda kubawa enamba ya Charles Rwomushana tomukubira ngamba njireti enamba y'emmotoka eri UBF enamba y'emmotoka eri UBF 337Y UBF 337Y Nissan X-Trail ya silver grey. Bw'ogiraba weereza message eya WhatsApp ku 0700 52 21 90
0700 52 21 ejja kuba etuuse wa Charles Romushana. No but Moroka bagirete ngatugo obyoga anti bayaba nagira abagikwate abagihina mugirete aine motoka je watute tofayo byo watwalidde mu bitwali emotoka giretere wano Romushana obagirete wano kukira road police nze njagisa bagirete bibya police oteka mu byaki kati bakulite bizo bate mumureteze menga mvuga mu mukuru kibazo isu jembade ndeta mukuru kanabi nkusabo kinonyerezeko nti eyo parliament bagenda okubongera sente za mafuta nga bamaze ato okukwata ensimbi zali zigenda kuyita mu Bank of Uganda naye nga za program kati nabo nga bagala kunywereza Bank of Uganda Ministry of Finance, so it was actually deal namu mutweka no ORS tukoleki ORS to byaye but you can interest yourself. Now mukuru kibazo kuva mu biseera bya National Resistance Council, that is 1980 nga bamaze okugigaziya mukuru Museveni kyaleta waliyo what you would call, it was individual merit fine, nayenga waliyo olutalo olw'okubeera independent mu kulowooza. Kati nga bwe tuli wano suulirangako radio Simbo bagwe kyaliyo ngambi nti kino tebakyogerako. We have independence of thought. Gwe wekomanya nta limit within our religion, within our culture, within our politics, security, international relations wamunebirala. Kati NRC waliyo nga oli free kulowooza. Charles ntegedde nade nkayanira kaawa nti omukubiriza wa leero teyatuwadde kaawa nemmanya nti ali muswawumu naffe era abadde atukwatiddeyo ensonga eyo yinza ogitwalange eyo olusaago nasomesaako musomere abasiraamu namasumbi naye ekyanewunyisa ekisibo kyatandika ensimbi za breakfast break tea sukaali nezigwawo zaddayo gwabika ng'ekisibo kiweddeko anze nakyalako emisiri bwe natuuka emisiri mu kisiibo nga bw'otuuka emisiri mu kisiibo ne mu woteeri gye wasuze woteeri nali nagisasula bed and breakfast, kati bwe nakkirira amadaala ngenda mu breakfast ngenda okutuuka ng'emmeeza nkalu mbuuza Abakleopatra abange mwabadde mutya no somu nasiiba lwampaka totegeera engeri gye bakyogera ne kanatayiza kukitegeera bangamba nti Zanzibar restaurants bazigalawo kakasigwe Petero olina okusiba bampaka ebikulya kyayiwa mwe muvenga naye waka. So the National Resistance Council ebiseera eyo fine yali individual merit kasaye mwami Mutamba amanyi nti ffenna abali mu program tetusiiba neka nabenda condition teyandisiibye mu nkola entuufu genda maaso lazima muleka akuutira and that's the danger y'abakufu. So the National Resistance Council yali individual merit tebyali bibiina, yali movement nga bwe bagamba ojja kinoomu abantu bakwagadde lwa kinoomu, naye bwe mutuuka wali nga buli omu ayagala awo ebirowoozo bye nga bwakola ki nga bwabiraba okutuuka bwe mukkaanyiza where you agree and bakiyitanga nange nakisanga consensus. Tetulina kulonda kusinziira ku majority, tukkaanye tunoonye ekyawakati, what you would call consensus. Mpulira kozi na kinoonyerezaako nti ne mu nsiko mu high command meeting zaabwe za high command babeeranga free. Actually waliwo yangamba nti balumba eddwaliro, mukulu Museveni yali abawa report
ekirungi yangamba yafa tubena kibagenda kumukola yali yalumbe dwali nitaddeo kanyankole yalumbe dwaliro katanga abaletedde report nagamba munaye katwafunyeyo eddagala twafunyeyo n'omusawo namubuuza wabijeewa nalumbye eddwaliro nagamba tokiddangamu ani yakuwadde olukusa na this is the high command jobadde wa report nyine eddwaliro nyine eddagala nyina no tokkirizibwa kulumba ddwaliro nga kujjako high command ekoze eki ekukkiriza gano ge mateeka olina okuteesa ne dokita ddagala kiri omujjako lyotamujjako n'afiirwa abantu eddagala kiri omujjako nga tafiirwa abantu etc ate nga n'emuntu tezirina kuyingira mu ddwaliro ogamba ng'olaba high command mbu ebiseera ebyo balina okudibetinga balina okubeera so kati mukulu Museveni okuva olwo n'aleeta tendensi nga ey'okutta free thought nga waliwo abatuula ne basalawo kati bwe basalawo bakibaleetera ng'ekirowoozo naye nga bamaze dde okusalawo nga babavuga mukkiriza ekyo either they have done pre-lobbying wamu n'ebirala we nayingirawo omusiiye nasanga baaliwo Serwanga Serwanga was Museveni's PPS Pecos Kuteesa yali akulira yali omu mu bakulu nya ba mobile brigade ne yasale ne tinyefuza Besigye sinyo but no these ones were very central commanders bali bali nyo mu politics but by 1995 ngola abagamba we want to be free mukulowooza biyo gantu mubeerawo mubiri ba OPs I even remember CA delegates abali abamaje nga babagamba temwogera and they called them and gave them orders temudda mukola ki temudda mukwogera told you observation yes kati netedde okanyankola kosa nawe yangamba ko bali bagenda kulumba kabama nga ntambula olugendo olwo emirundi egiwerako nga netegereza amakubo emmere gye tuyina abaana serikale we tunaabatwala ejja kutugwerako bwe tubanga tuyina mmere emala they will run away we will not be able kukoma tetujja kulumba ate n'abasagala bajja kukola ki kutuddukako olw'okubula emmere and bamuovarulinga aniriri kyekyakola ki kyekyabawo there are many things mustard seed byetakwata so there was freedom of thought naye abangi ababeera na that freedom baggwawo they got finished kati gyendaga bwe tukola parliament twali tugikoze mujje ku flow buli omu ajje n'ebirowoozo bye ku nsonga okutuuka omukkaanyiza until you agree there should be debate mukulu Museveni ekyo takyagala yayagala atuule gy'atudde n'ababe basalewo bafutule ne famire yo bane ekibazo mukwano gwe basalewo kye basazeewo kye bamugenderako and okubatwala Kyankwanzi it is a step in that direction ogamba kyekigendererwa kye kyakukujjamu eri mind eri independent yoganze ekibazo nesimbyewo kiira bino byebirowoozo byange abantu bakwagalirwa ebirowoozo ebyo katakutwa asooka akujjemu ekyo si biri by'olina ebirowoozo byo bino byebirowoozo byenjagala okole ki but Charles don't all political parties behave ebibiina by'obufuzi byonna tebitambula bwe bityo nti bwe mubeera bamemba b'ekibiina mubeera n'ebirowoozo ebyammwe ne tendencies mu kibiina bano bali eno bano bali ero naye ekibiina kibeera n'emiraka n'ennono zaakyo era ekibatwala kati ekyankwanzi kubalimbika ne babagamba nti abange kubalambika abange nti gino gy'emiraka n'ennono z'enaare wano tewabaawo debate wano tusobola okwawukana isi kibazo kati nannyini radio eno bw'ajja wano natandika okukuwandiikira bukiitisi it is immoral kubiriza bwoti leta kino bo see a question of direction oyina NEC you have a national executive committee owe yekibiina kyo baina sake they have organs of the kibiina bo batuulere ba debatinga enebere position yaki eyekibiina you don't need to assemble parliament munsko somewhere notandika okugiraga doctrine no that's wrong it's immoral see the spirit ya parliament ene gyetwateeka muki gyetwateeka mu constitution eno now just one point ndoza kituufu nti buli kibiina kiba ne coalition era ekibiina kirina legitimate right okangavula ati betrayinze nga
issue erikoa ndojja kujjuka bulungi bwe baali mu nteeseganya za Brexit ngeri abalamu nti omukulu Boris Johnson anabi yagoba nabagamba nti mmwe tubagobye kubanga ku issue eno mwawukanye kuva ku core position yaffe n'olwekyo tetukyababalanga ba Conservative Party. Kale you are right nti ekibiina waliwo core issue ekigamba nti kino bo katya okulosinga red line tukoze eki naye tekigana but you see mukulu kibazo what I meant in terms of management are members of parliament members of NEC. They are members of their national executive committee. Yes, so kati bwebanga bya kibiina gwe yita organi ya NEC naturally members of parliament bagenda kubeeramu. You get what I mean? Bwoyita SEC speaker and deputy speaker nga bwe bali kati they will be in that meeting. Discuss what we are discussing, but it is very wrong. President atalk summoning a speaker as a speaker. You get in your house, in your farm, utaniko kumueleza marching orders. That goes against the spirit ya constitutional. It's extremely very immoral, and I reject it. Yeah, because President akiriza bakogane ba MPs. That's a morning speaker. As a morning omukozi w'ekibiina. Well, you know, but you see, walu President is on record. All those are deployments. No, by the party. Boss, you see, let's go to discussion in Juba. Yabaga nti oyo mukozi waffe ekibiina kitagenze naye kyatumye yo mukozi. You know, President kunosango ina debate parliament etuule erimo okutuula inava nsibo twala ba MPs parliament tegenda kukola ki tegenda kutuula, and these are your supervisors, these are your nyampala. By the way, we no kutuuza ekibiina, it is governed by the electoral commission. Suganti otuuza nga bw'oyagala because you have a constitution, it is registered erimu electoral commission, oyina okugikola ki okugitambulirako. Why doesn't you do that? Mirundi emeka gy'omulabye nga atuuza NEC bino byagamba badde bigamba ba NEC National Executive Committee. Now let me leave that issue ngende ku issue ya emisaala actually expenditure in general. Of course, expenditure budget is a property yabana Uganda. It's not a property of Mr. Museveni. It's a property yabana Uganda. But why we put Kwach to Agament MPS Airo Musara? Kwali kumukola independent. Alemo kutya. Kino webasikanyiza ne president ayinza okendeza omusala gwange. That's why you see toso wala kendeza musala against the salary holder. Kasita guberanga guba mu consolidated fund ekitwakigalawo. Nti bwaba badafuna million emu tosobola kugikendeza without a justifiable cause. Ekyokubiri MP sigala ng'omanya nti president tasobola kugaana kwongera musaala. Therefore it is also immoral, ridiculous, absolutely very silly ate okutuula n'oli mukanye ku musaala gwo. No, and ngamba ti parliament yafa aganti gokutuula n'oli mukanye ku musaala gwo ngate ekyakwesa obuyinza obwo oleme kudependinga kwoli. You see, we wanted it to be free. To dependinga kwoli no okusala wocho yagala. Because we want you to be feel free to bamuna kutya kwonna nemokubera wano nga neeraliikira nti kibazo kakofi ke biki kati imagine singa